Stani tonke ma. Eh, zemba ko tonke ma. Eh, eh, zemba ko tonke ma. Otwala anange lange kanenyenyeza ku kiwato olaba bashibayi basinyenyeza ku stage mwasi bye mutyamba buzizako muli bulungi tuyingidde ola program yaffe ebiyitayite ekiro tulaba abakyakazi gibazimeketedde baziya batya bakola batya banna bambala gwoba kyetenda owebase mu nyumba ng'abaana bakulagako nti bo basula basansa sente abaana basansanya wali ku lafters basire kwinzi bajaye biwate ne bagamba nze stani tonkema abaana bakola maaso nange neganema n'okukola bannange byonna byonna ogenda kuba obyekkanya olwaleero just tula tokyusa remote yo n'ogitagazatagaza giteeke wamu leka mu ddoboozi eryo lyogenda okukinyumirirwamu ono bamuyise rodening wire abasinga obungi mwamukazaako eryakabako eye yali munnange ayina konsati ye wali ku lafters byonna tugenda kuba tubyekkanya tuyingira aba sikulekawo otudde tuyingire babiri ate tubere nga tukinyumirwa naye natandika n'abaana bangi nnyo abemududde okulaba abamiki wayini ababuza ku maaso bangi nnyonyo tns yonna yayimba gwekyo kyoba omanya byonna byonna ogenda kuba obikkanya anti Abdallah Musoke yali ku kamera onaku olwaleero mu kontrol liganintale gyali atambuza amapeesa p3 ambasada w'abanyarwanda mbeerawo omuweerezawo naye nga tetutambula feka tambula ne basponsa bafe abateekamu ensimbi obake life oba enatete bagamba yitayoko ofune ekyokunywa ekirungi ekijjudde eddekende ate bagamba womala okukunywa osobola okubanga weebaka mu bisulo byabwe ebirungi biyoyoseddwa bulungi nnyo balina customer care gye basooka okusoma nga tebannatandika bizinesi so mu byonna kyakatirako enatete ko kelife ba onyumirwe obulamu mu byonna byonna kamba yingize walele ku club lafters tunyumirwe ekivulu kya mwana mulenzi kabako yakola atya ee yagamba munne ku olwo lwamutegeera tulabe oba anamutegeera tewerabira nti next week ate tuyina ekyapalaso naye tumanye yakikola atya byonna bisanga wa ku ABS TV ekuwumuza ebirowoozo mu programu yaffe ebiyitayita ekiro kati yingire babiri mu lafters tutandike nani yenna gwe oyagala tukinyumirwe tovaawo nzabampise rasta master asta master nambaliza sawe okuluma okuona mala kunywa kuza okuva mushogwa balabale tatayime Gracias.
When you bend down low, it is it over. Bawasa achenga hiti yarikiba. Jamune sikacho chigateonga shiba. Akamina keta zeta zenga uba. Abasacha sente bezirumanga lebwa. Balageko baziwe yonga mataba. Neba mai newa bazi jeri juba. Bounce it, bounce it, bounce it, we babo. Make it go down low, yo aso grobo. Awakaina sido pande pocket. Bounce! Balage! Alinyoni wabinari uchobo manya uwa siganyo. Weka kasa mubia fayo. Siba ulia. Mwaya kuliwa champion. Mimi kono wa gurubo wa champion. Kono wana wa mpirika champion. Oh,
over. If you go to the we take it over. I think you pull over. What is this? Somewhere, we're sipping some wine. Somewhere, can't we just
Deep, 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 deep
mata eh wachidende eh eh wachidende Mama la ya ku stage yadi MP to be gomba. Mickey Wayne, I wish you the best. Yes, I kwanga liza bino ngi byoka. Nenga Mickey Wayne, gwe tusalideko party ya fet soketu bakange mukatono nyo nange nkole ku mfune ku sente. Boss aja kungo bakasoka. Wale ku mlango baba kama bange. Malizise yo ino kula bashiba, ino kula bananyi ni shoka bako. Ino kula babandi bani abamwerekera ko ne bayimba. Yabantu oja shoma oza yawe deyo. Anti imba ku kwata mukatono nyo ngende ko mlango baba kama bange nkole ku nsimbi. Wow, come on.